yakulembedde ab'ekitongole ekyo. Omwami wa Ssaabasajja atwala essaza lye Bulemeezi Kangaawo Ronald Mulondo asinzidde kasana gy'akulembeddemu abaddusi b'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka ag'emyaka 69 n'asaba abaami okuwulira omulango gwa Ssaabasajja babeere abasaale mu kulwanyisa mukenenya. Abaami e Bulemeezi mu Buganda yonna mwe mukyakulembeddemu okusiiga abaana abato obulwadde obwa mukenenya. Njagala muntunuulize enkaliriza nti abaana abato ly'essuubi lya Buganda ery'enkya. Temudduka lwa kuba nti mulina omulamu omulala, naye mudduka lwa kuba nti Ssaabasajja kyaliko ffenna kitukwatako era tukiwagira. Yeegattiddwako bannaddiini, abakulembeze b'ekitundu ku mitendo egy'enjawulo n'abalala, ng'omusumba w'essaza lya Kasana Luweero Lawrence Mukasa yabasimbudde. Kangaawo yennyamidde olw'emize gy'okukabasanya abaana egifuuse baana baliwo mu Bulemeezi, n'asaba abazadde okukuuma abaana baabwe okubawonya. Gaseduvuto omulabizi w'e Luweero omuggya Wilson Kiseka naye asimbudde abakulisitaayo abeetabye misinde gino, n'abakuutira naddala abavubuka okujjumbira okwekebeza n'okwewala okuganza abakyala bangi. Abavubuka babeere beegendereza nnyo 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 nnyo, omuntu asooke afune omuntu omwesigwa ate bakeberebwe alyoke awase. Madisi Nakaseke, minisita omubeezi wa Kampala Kabuye Kyofatogabye yakulembeddemu emisinde gino nga basimbudde ku mbuga y'eggombolola Mituba 8 ekikamulo mu Kiwoko. Kyofa akubiriza abantu okukola ennyo bejje mu bwavu okwewala okukemebwa ebintu ebitono. Omanyi obwavu bwe tutabukwatemu ffe nnyini ne twerwanako okulwanyisa obwavu era tufa, kuba ebyo by'ebintu bibiri ebireeta ki? Obutamanya yiritrase n'obwavu bye bimu ku bireeta ebitusibyekaka nawuukera wa siriimu wano. Bannabyafuzi abalala abeetabye emisinde gino basibye amalwaliro gonna mu ggwanga okuwa abalwadde ba mukenenya obujjanjabi obwetaagisa. Tulina okuba nga ku ddwaliro lyaffaawo tufuna quick responses nti omuntu bw'aba for instance bamurepinze bamudifailinze, abasawo balina okuba nga basobola okuziyiza mangu mukenenya okubanga amukwata. Omulanga gw'okulaba nga tukiyimiriza by 2-3 kisoboka singa abakulembeze tusitukira wamu ate nammwe bwe tukulembera nesobola okulwanyisa obulwadde buno. Nti bannange twekuuma obulwadde bwa mukenenya kubanga obulamu teri kyenkana bulamu, actually obulamu bwe bugagga. Bo bannamatugga bakuŋŋande ku First Hotel nga bakulembeddwamu akulira abasawo b'ekinnansi Sofia Namutebi nga basoose ku lwadduyiro n'oluvannyuma ne basimbula nga bayise mu bitundu okuli Matugga, Kitini, Buwambo. Kyokka abamu emisinde gibayinze ne basalawo okutambula. Mama Fina asiimye Ssaabasajja olw'okulonda omulamwa gw'okulwanyisa mukenenya n'akubiriza abavubuka okwewala okukebeza amaaso n'abasajja okweddako okukabasanya abaana. Naye mu kyonna twebazaayo Ssaabasajja Kabaka okuvangayo buli lumba olujja n'otubuulira butya bwe tuyinza okuyitamu okulwewala. Tweyanza tweyanzeeke. Abantu ab'enjawulo abeetaba emisinde gino batuwulidde ku biyinza okukolebwa okulaba nga akawuka ka mukenenya kakendeera. Bw'ofuna mwana muwala oba mwana mulenzi mugende mwekebeze, wemala okwekebeza ne mwezuula nga muli batuufu mugende mu maaso. Naffe Ssaabasajja Kabaka taata nti tujja sigala nga tukuweereza buli kaseera, buli w'okuba omulanga tujja sigala nga tuvaayo. Baana ab'obwana ab'obulenzi bw'oba oteekateeka okufuna omuntu wo ng'omwagala mugende mwekebeze. Okwekebeza si kibi, okwekebeza kirungi okuzuula munno gw'ogenda okuwangala naye ebbanga lyonna mulamu oba mulwadde. N'abantu baagala nansana beetabye emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka nga basoose kukola dduyiro n'oluvannyuma ne basimbulwa Vincent Byamukama ne bawera okwenyigira mu buli nteekateeka za Kabaka. Tukunga abantu mwenna, abantu mwenna mubenga mwekuuma, sirima atta, sirima amaze abantu. Tokera ddala gya bulamu emiyaku ekyokulu n'ekigendererwa ky'omulanga gwa baffe. Boolekedde ku masitoowa era bwe batuuse ku ekereziya St Joseph Nansana ne bafukamira ne basabira beene. Oluvannyuma omubaka omukyalo wa Wakiso Beth Ethel Nalima abeegasseeko ne yeebaza bonna abeetaba emisinde gino. Okulabira ddala nga tunyweza omulamwa gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okulaba ng'abaami baffe bano basaale, okulabira ddala ng'omwana omuwala atakuumibwa ate na mu byonna. Mu ssaza lye Busujju abantu ba Beene bakuŋŋaanidde mu ttawuni e Kikonge, omwami w'essaza lino Kasujjuma Kajingu Kaberenge n'abasimbula.
mutawuni ezigote abakulembeze b'essaza lya Busujju n'abamagombolola we bakuŋŋaanidde okugolola amagulu. Abeddwaliro lya Mukujje ekikonge bagabidde abantu emijoozi ne bateekawo n'emmotoka etambuza abalwadde bakira eyambako abakooye. Kasujju Kaberenge asabye abantu ba Beene okwenyigira mu nkola zonna ez'okulwanyisa akawuka ka mukenenya. Obulwadde bwa mukenenya butta abagezi bangi ne bagenda amagezi gaabwe emagombe. Arega Kabaka agala nga muli balamu eno waliwo abaana batono abakadde abeewunyisiza abantu bwe baddusi ne bamalako kyokka ng'abavubuka bangi balemeredde okugimalako.